Lunoke kati ndowooza wayize. Sugar mummy tebamunyiiza. Sugar mummy tebamunyiiza. W'omunyiiriza bw'ati ng'akuggyako engalo ze. Ng'otandika okaaba ssente z'amafuta. Toddamu kwambala ngoye za 500,000 z'obadde oyambala. Mulekawo ffe abawala abato abalina okubafumbirwa. Ne mugenda Daddy, Daddy was just calling my husband to confirm if he's not hearing me saying these words. Mwe mulekawo ffe abaana ab'emyaka gyammwe be muyina okuwasa ne mugenda ne mugwirana bamikwano, muba mwakatuuka eyo ebintu ne bikyukamu. Kati Buluno ssebo, Toba muli awo muli basimaati lukebe, toyina 100,000 gigula mafuta ga mmotoka yo. Nantambi zijje zindye, zijje zindye. Nantambi, obeerawo otya nga ng'olina emmotoka nga tolina 100,000 gigulire ziyinza kugula amafuta? As in, you can't fuel your car. And then you come out, stand in the crowd, and you're like, "Hey yo, I'm Bruno K, Ugandan artist." Ekyana kyekikazi kikubye ekyo kiri ku buli TV kiwa testimony nga bw'otakola ki bw'olina Mabira Forest around Kisolo District. Abaana abalenzi munnange, muyige okwagala ku bawala ab'emyaka gyammwe. Kati Bruno, singa oyo kyemanyi yo in your 30s, singa wayagala omuwala ng'ali mu 20s, ng'agenda settlinga, omuzaalemu abaana, omuwala bw'atyo tasobola kujja ku internet n'agamba Bruno tashavinga, Bruno awunya, mbu olina sooka kumiramu kaano olyoka. Eh. The words were so big, the were. Ate amazima gali nti leero oyokeza mukwano, oyokeza maama, maama Chineke o.